Fiina gwe bayita Mama Fiina. Wano tuli ggulu, tuli ggulu w'abamawulire. Nakitegedde, omanyi badde mwogera bumotoka. Amawulire gonna gonna olwaleero zibadde ziwera essaawa 11 ez'akawungeezi. Mama Fiina ng'asinzire ku maka ge Katoga okujaguza emyaka 20 nga Seguya ali mawulire. Mama Fiina namuwatala muganda wange bweziti. Mama Fiina abadde azikukwasa senga omunene w'omukibuga abaddewo era ne bamuwaddeyo 2. 9, 10, 12, 13, 14, 15, rozeti yaguye endala, 17, 18, 19. Pulezidenti olina kutwegattako nga togenze ku red carpet Mama Fiina gyatutegekedde. Maama, emyaka 20 amazima ge. Nange wabula kumpandiikako, nange bakuwa omulimu obutasoma emyaka ago 20. Nga Maama Fiina ali kumpewo, naye nga ne Seguya ali kuki, tulinga abatandika nga abalongo senga twazaalibwa lumu. Omutima omulungi. Amiina. Webale okutwagala. Olwatandika amawulire eno natandika nkuwulira. Kati waliwo Mama Fiina ekitegeeza mugundivu mu kintu. Kivulu kyali Natandika na kya Simba. engule. Natandika n'engule. Kati esimba emmotoka. Kati engule ya Sente Simba. zankeera. Kati Mama Fiina, engule, alhamdulillah. sooka owulirize engule ya Simba. Mama Fiina gyagaba sente, ate Simba ne Bukedde mu buddo bakolagana nnyo, gye musanga. Nemukwatagana. Paka kati. Paka kati. Emyaka ago. Webale kuma mukwano. Era Naye okimanyi tekitegeeza okuwangaala n'omuntu emyaka ago, naye nga tomufunangako kazero, temulina lutalo n'okuuma erinnya emyaka ago 20. Olina afubutukayo nayagala odyona nerisigalawo, olina avayo nagati nja Mama dyona Fiina ng'olina nerisigalawo. pulezidenti, ng'olina abantu bwe bati, ekisoboka. Ensonga lwaki omutegekedde ekintu ekinene bwe kiti? Yes, nagambye mukono ono mwe tuli embeera ebaddembe, buli muntu yenna nga embeera Seeguya. Singa kibadde kisoboka nga tewabadde korona, mbadde Abadde wa ngenda Sweden mutegere- oba Dubai. Ah, tuba tugenda kusooka kivulwa. Male omujungu. Kitegeeza nti onaleva ali mu kitundu. Ffenna tulina tusagandiza tukubire Mama Pius mukwano gwa Twasembeyo nga tuli Amsterdam. Ku nnyonyi tukujjukira n'omuwala. N'omuwala nga twala omuwala ebweru. Tukunoonyeza. Mwabadde ku woteeri wali wange. Eri woteeri. Atulesa tusosese. Mama Pius webale kwagala mwannyina oyo. Nali kale tobayira. Mama Fiina, weebale nnyo, weebalire ddala kwegomba nnyo, kuba njagala nnyo ebikolwa byo, njagala nnyo kye bayita okugaba, era nsaba Mukama nange ampa obusobozi nga gwe, ebe nga ngaba, ngaba, ngaba. Neyanza, neyanza banaye, nyanzira kuseeguya. Seeguya ebyomwogerako bingi nnyo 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 nnyo. Ekyennaku nti tatuyitangako mu kifo bwe kiti oba talina birthday kyesitamanyi. Sifunangako mukisa gwa mwebalizaako mu public, kuba ekintu ekyo omuntu aba akyetaagamu okutegeera omuntu nti bambi ali bwatyo. Ebiseera ebisinga waliwo kye bayita okwagala n'okwetaaga. Mu butuufu Seeguya oba ngambe ki oba ki, kuba olumu teyeetaaga oba niwabeerawo, kubanga bayita okwagala nti waliwo ekiseera wotuka nogamba naye oze ntya banaye nga kino bampa, ng'asobola okuwuliza n'ava mu kino nti kati naye muntu. Bannange, ebigambo bingi nnyo naye simanyi, naye Seeguya engeri gyatakolangako birthday, mu butuufu ekintu kino Mama Fina kyamukoledde kibadde kisaana netumuleetera ku birabo. Byeki tukoze, otukoze bubi, kaseera kazibu, oŋŋambye ku makya, naye mbadde nsaba Mpeeyo Sseguya akalabo katono, simanyi oba anaakasiima, simanyi, naye ate sirina, ebiseera bizibu. Nsaba muwe essimu eno gye nkutte. Mama Fiina ne Sseguya gyankulisiziiko essimu eno. Amelia Nambala akoze Toyota kye yakoze. Toyota yawulidde essanyu n'awa Chameleone Range Rover. Amelia amuwadde essimu gye bayita iPhone 24 egenda kufuluma 2038. Amelia webale. Sseguya, Mama Fiina tusabike yabitegese. Ameri kyogeredde Sseguya tokimanyi. Waliwo Kasuku Happy, like bannamawulire bangi nnyo bazze ku lwa Sseguya, naye kimuzaamu amanyi nga abantu bano bakolera wamu. Bambi mwebale kukolera wamu, twongere spirit eno. Essaawa zino ndi nominated mu Afrima Awards, nali sikisuubira kize so soon. Ogenda ku website ya Afrima oba ku page zaabwe ez'enjawulo, eyo Afrima ya awards, award ezisinga mu Africa, era ndi nominated, ndimu ne Rema Namakula. Kitiibwa kya Mukama. Ndoza ffe Bannayuganda ffekka babiri bwe bati, naye nga tuvuganya of course n'abalala ab'enjawulo, ze zimu ku awards ezisinga mu Africa. Naye mmwe mukikola bannamawulire, bwe muzannya ennyimba zaffe ne mutuwandiikako, era ne bannamawulire bangi nga bakipostingako. Bambi mwebale nnyo, tutambulire awo, tugendere awo. Mama Fiina ebale kubeerawo. Bayimbi tumanyi emyaka katugendamu, ebintu tetukola, naye bangi bobereddewo tetujja mmanya, nga bwe bagambye nti owuono omukono okozesa guno ogwo ne gutamanya. Bambi webale nnyo nnyo, yakusuulawo oli wano bijja kuggwa. Bambi webale, sigaza omutima ogwo, tukwenyumirizaamu, twesiimye nti tukulina. Nze nga nze omu nsanyuse nnyo okubeera wano eno, kuba bulijjo njagala kubeera mukwano gwo, njagala nange onzaale nga bw'ozadde abalala, tunyumyegaulire bwekikola byonna byosinga okwagala. Kyamaanyi, nsanyuse okukulaba munnange, my sister, ebitiibwa mbeewadde. Naye nga ono Mama Fina, maama wa ggwanga, maama wa buli omu. Nze ku byenda byakoledde abantu bangi, ate nga tasosola, kitegeeza abeera maama wa ggwanga, azaala buli omu, azaala Seeguya. Gwomanyi omukolo guno nga ne taatawo tagukoledde, oba jjajja oba mukwano gwo, omuntu oyo balina kukukolera, kitegeeza emikwano gisinga n'abantu betulowooza ku bali close. Bambi weebale nnyo. Buli gwekutteko kati essaawa zino hero. Amiina. Nkusuubiza Spice, nkusuubiza. Era kyolaga abantu nti tolina, si gwe osinga okuba ne sente, naye omutima gw'olina. Era twali eyo nomwami Lutagaga, naye omukyalo oyo bambi omutima gwe gwewuunya. Kwegamba abantu bafuna sente n'obalaba nga sente bazifuna, naye ng'ate tebawa ku balala. Negwe bakubi mpulira abantu balajana, simanyi omwana wange bamukoze kino, Mama Fiina oliwa, Mama Fiina oliwa, ebweru wa bakulajanira. Banange, kati kanzire ku mugole waffe oyo Senguya. Sijja kwogera bingi kuba nze nina ekizibu kiri kino, ebintu ebipitirirako, kuba bwe mba nina gwe njagala ennyo ebigambo bimbula nenkaabawo, naye sijja kaaba, ngenda kwogera nga ndi musanyufu. Naye Seguya, olina ekintu kimu nkulabidde ebbanga ddene, emyaka sijja gyogera kuba mujja kumbala emyaka, ate sikyagala nnyo kumbala kuba nze egyange ngimanyi. Kakati olina oli oyiwawo omubiri, kye bayita okuyiwawo omubiri, omanyi. N'ekirala, omuntu okubeera mu mawulire emyaka 20, oba omuntu okubeera mu industry, kuba kale ng'oli muyimbi, oli muzanyi wa mizannyo, oli yes, ng'oli mweyo gundi eyo industry, okubeerawo emyaka 20 ng'abantu bakyakwagala. Nze nsiba nkigamba abantu, nze nyimbidde emyaka mingi, naye ate kati nfuna za Afrima, ebintu bwe bityo. Olwo time lwotuuka nga ebbanga lyoyimbidde olabanga abakukooye, ate ogenda okulaba nga ate ogenze bweru ofunye awards. So kyova olaba neebaza nnyo muwala wange oyo Spice Diana okuba nti atuuse ku ekyo. Ekyo nali nkisuubira, ate n'ebirala ogenda bifuna kuba oyagala, ate oli hardworking, ate olina omutima omulungi. So ekyo ekya Frima, ngera Mama Fina bwagambye, ekyo ntandikwa ne BET ojja gifuna. So ekirala kyembadde njagala okwogerako, abannamawulire mwebale. Nina kyendabye wano, ekintu ekyo singa kirina mubayimbi, ndowooza singa twaddamu n'okukola, kubanga abannamawulire buli omu ali wano awaana Seeguya, buli olimu ali wano ali wano ku lwa Seeguya. Naye ogenda n'olaba abayimbi nga tebakwatagana, tetukwatagana kino. Kuba singa twali fena fena tukwatagana, ndowooza singa kati n'endongo tugikuba. So kakati banange, abayimbi fenna tulabire ku kino ekya Seeguya, kuba bannamawulire balaze nti Seeguya yadde ali ku TV ndala, olabawo obwa TV, aba Spark we bali, ababukedde, aba UBC, TV zonna we ziri wano. So ekyo kiraga omutima nti bannamawulire mukwatagana. Seeguya sigenda kwogerako bingi kubanga nja kubeera emotional, naye Mukama akutuwangaalize mwanyinaze, kyekyokka kyensobola okugamba. Weebale omutima ogwo, weebale kuba na mukwano ogwa ddala, kuba si kyangu, kuba omanye emikwano tuba nagyo, naye mutulinamu emikwano egya ddala, egiyimirirawo, egibeerawo mu bubi ne mu bulungi, era oli omu ku abo. Era Mukama yaba akumpangaaliza yekka, tewali kirala. Bantu bangi nnyo, basebo ne banyabo, twogera abantu mu Uganda muno. Ndowooza Maama Fiina ali namba egyo, amanyi omuntu gwe bayita munnamawulire, mukwano gwa munnamawulire. Ne bw'oba onnyiizizza, nkubira esimu nega wankoze ekintu bwe kiti, ate waliwo ankola ekinene era ne simugamba, nensirika busirisi emyaka 20 nga nange ndi mu mawulire. Ovanga ku muntu nga bakubako ne bakuba kino ne bakuba kino ne bakuba kino ng'olemeddeko, naye nga Bannayuganda bawaniridde erinnya lyo nga terina kugwa. Abaddewo Maama Fiina afuna okusoomozebwa mu mawulire nesigala nga nyimiridde, abantu abalala bonna bagwa. Ekyo mukiwaako obujulizi. Era nze level gye natuukamu sikyasobola kuwa muntu w'amawulire wadde nusu ettaano n'ageza nkubira nanga nti Mama Fiina, wano waliwo eggulire ligenda kukuba, ate erinnya nze yalyekolera. Erinnya lyava wa Katonda n'alimpa direct, gwe tolirinaako buki. Kati ekinkangaze ne bannamawulire okubeera nti mikwano gyange, era oli akugaa nti gimukubire ojja mubuukako, oba gimukubire kyanakuddamu tekitegeera, oba gimukubire akuloge. Waliwo embeera wetuka nti ono yeetaaga kulogoye, ne muloga ne muzikiza, oba abadde mu kampuni ne bamugoba, oba abadde ankuba. Waliwo ne zikampuni zetwasuulasuula edda lwakwekubisa bintu byetalinaako bwino. Naye mu myaka egyo 20 Mama Fina gye maze mawulire, mbadde ntambula n'omuntu Oseeguya emyaka 20. Seeguya ampita maama. Mu myaka 20 tutambudde, sirina zero gye nsobola kwogera ku Seeguya. Era Seeguya ne waba alina kyakola nga waliwo ebiseera ebyali ebyomuyaga nga Ibula bwe yagambye nti kawa zijja ne ziyiika, zimanyi ne zigenda, kawa ne ziyiika, buli afuna ssente n'afuna kasente abanga ŋŋaali. Bino ebisolo ebibeera ku nte wano basalira, ebibeera ku butabita kamunye, kalooli, nti kalooli zo tezibulamu mu Kampala, zirina okujja ate zirina okuwalampa. Naye Seeguya ng'olaba owungawo kalooli ne zivaawo, Seeguya nomanya nti nze maama Seeguya. Mukama mulungi. Ennaku ezo lwaki kapa tetukayina agenda kuza emyaka 2, Seeguya atutwala kuwa nekuuma essimu nange nkuuma kumpita ngenda okuba Seeguya teyenyinya, Seeguya nga teyenyinya. Ngenda okulaba luli kino, temugamba nti kyannaku nyingi, kyajjo mwezi ogamba tutekedde ebbanga jo nkubira Seeguya luli, mugamba Seeguya omanyi nti katukolewo kapati kabantu nga 5 10. Saamugamba ka party, namukubira ndowooza nakuba eno gwe yasooka okukubira nonga maama ngenda kuweza emyaka 20 nenkubuuza ogenda kukola otya, party tugenda kuliirawa, tulowooza waliwo n'omuntu n'omu agenda okunkolera party, nenkubuuza tolinawo ogenda kusalira keeki nti nedda, neŋŋamba a kale kandabye nenziramu nenkubira negamba omanyi Seguya party katugikolere ewaka. Kati enkeera olwajjo nenkeera nga neekubi neŋŋamba a Seguya agenda kundeetera bannamawulire, agenda kundeetera abantu mbamanyi nti temuli bangu temukuŋŋaanyizika lwakuba nze mbasobola. Nemugamba tugende ku Papaazi oba nemugamba tugende Ekyo Mama Fiina ekya Papaazi kyayawula Kasuku ne Ssengu, toddamu kyogera. Olimba. Nemala neŋŋamba nedda, nemubuuza Seguya olina abantu bameka, naŋŋamba abantu balinga 5 oba 10, nemugamba nedda ate Papaazi nga tunaaba ate tugudde nnyo kugamba nti ate tukwate party wa wali, neŋŋamba nedda, naye nga tugende Cafe Javas ng'olukyusa bukyusa jjo netuga tugende Cafe Javas, ate Cafe Javas erina amateeka, simanyi tuula wano simanyi oli atuule wali, paka namukubidde ku ssaawa era musonyiwe bye yakubidde late n'abagamba nti ku makya olwayo nti Maama Fiina nkwedde party, nakimugamba ekiro ssaawa 4 nemugamba Seguya mujje ewa maama wammwe oba olidde emmere keese omanye wonaakola ki woneebaka, kwe kusalawo ssaawa 4 Seguya ssebo mukolera akantu kano nga nkwebaza, ekisooka webale kubawa amazima, ekyokubiri webale kuba ggulire nga olina source. Seguya oba ne source era newunya n'abakutambaala ng'obadde omukubyeko akasooka k'example n'avaayo n'ayambuka enkyo osobola okumuleetera ekinene ekiyinza omusuula, naddala ng'abayimbi, naddala nga basiriimu. Omuntu ayinza okuba ng'akola ekintu ekibi, Seguya n'aba nga nkimulisaako obumulisa naga, naye kansooke nnoonyereza ebituufu, kasooke mbinoonye. Seguya ng'oba tomulumbaganye nnyo mumulemerako, Seguya ayinza okubeera ng'omuzadde n'akuzibira, naye bw'ovaayo n'omwataakinga Seguya akugjayo n'akwambula kubanga aba ne bwino. Nammwe bannamawulire abali wano mbasaba basebo ne bannyabo mukolenga okunoonyereza okuki nga Ibula yagambye nti saawa yonna tuga olina kamera, oli mu mawulire oba oli ku Bukedde oba oli ku NBS oba oli ku Spark oba oliwa, olina kamera bakulaba bakufolowinga, osanze omuntu alina erinnya lye kati ng'omwana Spice yezimbye okati nja kukusuula nja kukukakkanya, tomukakanyiza ku TV ya kitaawo, tomukakanyiza ku rediyo ya kitaawo, naye ogamba nja kukukakkanya, naye ng'ate gwogamba okukakkanya ye mulimu gugwe yagutondawo gugwe, saawa yonna bwe bakufulumya. Nze ntera obalaba ku TV ezo ezimu wakati TV yange eno eŋŋanze ewulizibwa abantu mu Uganda yonna, bwebukya ku makya ne bakuba nekulaba ku TV endala, eno e TV yokka abantu gye balaba. So tulina okuba abantu balamu mu nsi. Mama Fiina ekinkuumye neze, naye abaana bannamawulire bakozesa nnyo TV okwagala okusuula amannya g'abantu. Kituufu nkuba, naye kinoonyereze ddala ekintu kino Maama Fiina asobola okukikola ddala, asobola, naye tusobola kunsanga nga ano nga ndi wano ku TV ndi mumazina nzina laba labwazinye olinaga ni nyoko teyazina jjajjawo teyazina. Ebyo ebintu omuntu ojja kujjula ebikolimo by'abantu batuuke okugoba ogati kanonye ku Maama Fiina. Maama Fiina oba ontegedde nze nakujjamu okuba interview ani gwe yankuba nonteeka ku gundi ogamba nakoze kino, maama teyalinze bakama bange baali ne babintumye, naye nze ate guno yali akiri emabega. Togenda kukakanya erinnya lya Maama Fiina Bisuwa n'owoofu, kubanga erinnya eryo twateesa ne Katonda ng'ali naga nkuwadde erinnya eryo obeere maama wa Uganda, obeere omuyambi wa Uganda, obeere omuntu ye kugamba omuntu anakukwatangako bukwasi atereere, onaamuwa kigambo atereere. Kati gwe taata oba maama ovudde Masaka, taata ne maama bakusomeseza, ozze ofunye omulimu, ogaa ti Maama Fiina, oba tompadde 100,000 ŋŋenda kukufuula, sijja gikuwa. Ate era bw'ofodde enkya bakugube, ate mukyekuyangiza ekiru kyange mbayamba onzivoola ne maana nange nenkulangira, naye nga okyajjukira wakola bwoti ne bwoti, kale kakuweereza. So Seguya mukwano, weebale emyaka 20 yanvumira emyaka egyo nanvuma, n'aleeta omulabe wange nanvuma, naye saakubira ku mwana omugamba tibatyono muteete omutima. Naye byonna bye yakola bwe yalaba nti byali bya bulimba, kyemwebazaako yewaayo nanyumba face to face nangamba, "Maama, nsaba kunsonyiwa ntuuse." N'ennyonyi alinnya ne passport. Essaawa zino tuba tubala abantu abayimiridde, abantu abalina kye balina. SB4 ayimiridde. Ebbanga lyabazirimu abafiina emyaka egyo alagira bulagizi, kyalagidde nekikola mwana. Ate mami, tekitegeeza nti nawe ali eyo osooke kumuvuma okumunoona, onoonye mu mikono emituufu. SB4 emikolo giwatema ku mukyala. Ah, ne bagamba okumwanjula ani? Amafina kyogere. Takyasabirwa. Ani bagamba okumwanjula? Bagamba Ann Taylor ne wagamba nti okumwanjula gwankya, SB4 emikolo ne giba ani mubuuze akimanyi. Tuli mu nteekateeka. Ani akimanyi essaawa zino wenjogera azimba terekero ofanyiza ogenda okuteeka abaana. Tuli mu kuzimba nyumba y'abaana. Ann Taylor Foundation ngimanyi. Yes, so nolwekyo tukola. Mama Fiina, bali kwagala bawa gwe bayita Mama Fiina. Wano tuli ggulu, tuli ggulu ab'amawulire. Nakitegedde, omanyi badde mwogera bumotoka, amawulire gonna gonna olwaleero zibadde ziwera essaawa 11 ez'akawungeezi. Mama Fiina asinzire ku maka ge Katuka okujaguza emyaka 20 nga Seguya ali mawulire. Mama Fiina namuwadde muganda wange bweziti. Mama Fiina abadde azikukwasa senga omunene w'omukibuga abaddewo, era naye bamuwaddeyo 2. 9, 10, 12, 13, 14, 15, rozeti yanguye endala, 17, 18, 19. Tetuwa olugambo sebo eno. Mulimu ki munda omwo? Muno Sekuya musajja muganda, Sekuya musajja omukolako kusumika. ow'amaanyi. Bonna abadde bakwerigirako abagamba ovaako, njagala basirike okwogerako obakala kati emyaka gy'oyagala. Bali kuwa Seguya sente. Amiina, amiina. Emyaka 20 aga Josephat Seguya ng'ali mu mawulire.